Leo? Mazima. Leo. Mama. Leo nkuita. Mama mpitabye. Oyagala mpitabe ntya? Nani? Kati kinyaga lukuba. Omwana omuwala asira na nyina. Ekyo mama akimanyi omwana omuwala asira na nyina. Kati kinyaga omanyi. Tifa bakazi tufunamu biri ebintu bimeka. Biri ebintu bimeka? Bibiri mama. Okugenda okukola ate nga nabyo bibisi. Ekyokubiri okufuna omusajja n'akutwala nga talina. Odabidde ekyokusatu mama. Ekyokuba nga oli mulungi. Kati muwala wange oli mulungi. Nnyo. Waliwo akusinga? Tewali. Kati sooka otunulire bano bazime bakazi. Tebalina kye bakusinga lwabweru. Ate awo mama kuba balina ne kasente. Ne mama afunamu akasente nyina okulungiwa n'ensingako n'ebibatu. Ekyo kyennyini kye njagala. Nti bw'obanga ogize nga weyongeddeko ate oba osingawo. Kyodda ngenda kukola nnyo mama. Kati Emma omumanyi? Mugenzi Emma yali mukama wange yafa mumanyi. Ate Dinobo omumanyi? Kalina bonkamanyi kitwakolanga nakwewo omugenzi Emma nga kakuuma gate kali awo. Kati Dinobo oyo naye bali njagala kyemba ngenda okugamba omala okungamba nti ogenda kikola onookikola. Mama kikyenzikiriza kyengenda okukola nga tunakimungamba oŋŋamba okutta omuntu. Kubuuziza onookikola. Sooka oŋŋambe mama. Okimanyi nti Dinobo oyo mutabani wa Emma. Mama ani agati Dinobo mutabani wa Emma? Ani ekikugamba ekyo? Dinobo mujja na nnyina yajja ne mukyala wa Emma. Naye nga mukyala Emma taagala Emma akimanye nti Dinobo mwana we okumufuula getimaani ng'alongoosa waka ng'oba ddi mwana wa Emma. Emma bafaanana we batyo. No mama tomanyi mawulire. Olina by'otannamanyi. Kati njagala otegeere nti Emma olwafa byonna ebyokugagga byonna byaddira Dinobo. Nti baabipumpanya ensonga ki byamu. Naye kati gw'ofaayo ki? Wansi effere twagala kiri ekintu kimu, njagala ekintu kimu ogende ofumbirwe Dinobo. Waba obanga omufunye. Mama wuliriza. Nkole ntya? Njagala ofumbirwe Dinobo. Nezereewo. Kugwe kennyini. Mama Kalinobo kikongamba nfumbirwe. Kalinobo kakigatto. Akakuuma geeti akalongoosa nzereewo nga bandaba mukubo ntambula ne Dinobo nti yebba wange. Mama ekigatto kya Dinobo okimanyi sina sayizi ye simanyi gye yakijja. Nze kyemanyi kiri ekintu ekyo. Haiti mama sokole koledo ongamye ndi muwala mulungi. Haiti yange gisaasire mama. Oyagala mulengerera eri wansi. Nedda ndasiri ku bwangu nnyo. Ekintu kiri ekyo kyenkulabamu. Yakulemera mu bubbi. Oyagala kulemera mu bubbi. Twalina kati kintu yakyo kyolowooza. Pakati engeri gy'obadde ogenda obba. Kati byolowooza. Naye kati nkwaddirwa etambula etaliiko ebyo. Kati noze nkugamba. Simba wakati awo. Onsaba kufumbira Dinobo bonnangira bubbi. Bw'oba togenda kugenda wa Dinobo. Nga toyagala buli. Sigenda kubeera naye wano na bubbi bwo otambula omuviiri. Mama siri wuwo weerabidde. Ndi wataata. Oli wataatawo. Kati n'okugamba wano wange. Nze sigenda kubeerawo nga wooli. Otambula ogende. Katamu otuusa okundekawo nze nsigale wali. Sigenda kubeera nawe kubanga sirina kye nkufunyeemu. Omuntu oba ozadde omwana omanya nti ofunye sukaali. Nali nkufunyeemu kati. Wanzaala kunfunamu. Yenna omuzadde aba alina kyafusuubira mu mwana we. Ndi capital. Gwali nali nkufunyeemu. Ndi business. Okujjako okubeera mu kwenjera, kutambula kwenjera, tolina mulamwa, oli awo ozunga busunzi, nkuwa pulogulamu ezitambula, oli awo weesiwaza. Kati tambula ogende n'emiyayuuju. Nga wazaayira obwerere maama naawe ogenda ondeke wane wa taata. Nze nafumbirwa, naye kwate kuba ogende naawe ofumbirwe. Gw'omanyi obeese kutwalawa gw'amanyi. Ate kati nkola eki. Nkugezezaako okugamba ekintu ekitambula, oli awo weesiwaza. Weeseekukana akantu akampi ak'omulevu akati tekasobola nakusala wadde kirevu kali awo nga nawe ngakobeseeko olwaba kalina omulamwa kumbe kali mu kukusuula. Tambula ogende naako gw'omanyi. Nze wano bwendi era wojja okunsanga. Sirika. Stella. Sirika. Kaka. Nze nali nkugezesa. Nze nakulaba ng'okyamukiridde. Sente bazizanyira mu bato.
Nze nakulaba ng'okyamuukiridde wenena ng'okyamuukiridde oli oti bwe nakuwa ssente wabalamu. Wasumulula ku nsawo n'olaba ekirimu. Nze nateekamu ebipapula. Nze nateekamu ebipapula ebigoye byonna bye wasangamu nze nabiteekamu. Kati okuze. Kati otegedde ssente kyeki. Otegedde ssente kyeki. Ssente temala gazanyirwako ebyo. Ssente terina munno, terina muganda, terina mukwano gwo. Omuntu wakuwanga ssente topapa. Wekakanye. Sena. Kati olaba? Te 1%. Wabalamu? Wasanukula ku nsawo? Wegenda wenna opala opazi wenna ng'okyamuukiridde wenna oyazeeya sookoze otya. Singa zaali ssente. Wuyi watuukira n'awa boyfriend. Kubanga omwewani yakomanya akaseera ako ekyali waawo oŋŋambye mwagenda ne boyfriend. Mbu teyakwata ku nsawo obadde onnimba. Kati njagala omanye ssente kyekinze nali nkugezesa ndabe. Ddala ebintu byange onoobisigalamu n'obeera ng'oli munywevu. Kakasa ssente kyeki, ssente tezanyirwako. Tomalanga gazanyisa ssente. Tozanyiranga ku ssente. Kigambo kiyitibwa ssente tekizanyirwako. Okakasa gwe wampa ebipapula. Nze nabikuwa. Kukugezesa kulaba ssente ezo z'obuzanyiramu nnyingi nnyo. Kati kakkana Stella. Ngenda kukuwa ssente entuufu. Ompulira? Nagambye sirika. Ngenda kuwa ssente nti? Ngenda kuwa ssente entuufu. Kati buli kimu okitegedde. Nti omuntu wakuwanga ssente osooka nga n'osumulula ku nsawo gy'akuwadde oba n'obalamu. Omuntu yenna asobola okukola ekintu kyonna. Omuntu yenna asobola okufolowinga n'abaako kyakkola. Singa walina ssente ze kyogamba oyo omulenzi gw'ali naye wali omwekakasa. Bwakugulirira ne babaako kye bakola. Wali omwekakasa bulungi buli kimu ng'akikubulya eki. Kati nze ngenda kuwa ssente entuufu toddayo kukyamuukirira mu ssente. Ompulira bulungi Stella. Toddayo n'okyamuukirira mu ssente. Essente temala gakwatibwa bwetyo. Njagala obeere mukkakkamu mu ssente wojja okuwangaza ssente. Naye gwe buli wonoobeerawo ng'okyamuukiriza omuntu nakuwa ssente n'otambula butambuzi tobikudde kulaba kikyakuwadde wabula otambudde butambuzi singa tewali mwana wange. Oli tagamba nti watutesi wamubbye ekintu ekinene nnyo bwekityo wandikoze oti. Kati ngenda kuwa ssente. Sala togeza n'osiruwaliramu. Togeza n'osiruwaliramu ssente. Ntunuulira nga nkugamba ebigambo bino. Toddayo n'osiruwaliramu ssente. Toddayo kuleeta mukwano mu ssente. Ngenda kuwa ssente entuufu. Mbyogedde emirundi emeka? Where's the money? What?
kisoboka kitya nga ssente zabadde mu nsawo nga teziriiwo kubanga ensawo eno nze sinnagikwatako ne bwe tubadde tugala okugambire kandi situle era omwanya omwaka gwekukwata naye nga zabadde sente no miyoli 8 nga zeziguze ekisoboka still naye nga wazibaala n'oziraba nga ziwera sente zizo Senga neyansenyo neyanzeeki. kati weyanza biki byotonalaba biki byotonalaba okukyamuukirira okwo kwembadde nkugambako weyanza ki kyotonalaba Senga zezo sente. zezo ziba zeemu oziba zeemu Senga webale nnyo webalire ddala. neebana biki obazeemu bwenkuwende eri wobayo nga waliyo ebipapula byo byeva okugamba byennyini byoddamu Senga ngenda zibala. ogenda zibala oddi ogenda zibala ddi Mane senga. Webale nnyo webalire ddala senga ntikudde omugugu. Senga zezo. kati awo zibala Senga ziwera. esitera mwana wange olitegeera ddi Senga leero zezo zennyini. Leero nzikebedde. Senga olaba kubugumira kwenva kugamba olaba wabugumiridde olaba wabuguutana kati Senga nzikakkanye. sigane nti okakkananga ng'ofunye sente Senga nzikakkanye. kati wena obugumiridde senga zezo olingizaako bulingiza ozibaze Senga ngenda zibala. Stella olyotya? Oli bulungi? Essanyu. Senga webale nnyo webalire ddala. Oli bulungi Stella? Senga, omusonyiira. nze sala simadde simunyiigira Senga, tweyanziza nnyo Senga. oki okubasonyiwa Yafuna ebizibu bingi. Abadde agenda nakufa. Ansonyiye. Senga. mugende musonyiye siteera kakasa nti nga ngo ombulya ku kimu kyoboosanza Stella. Senga wamabeera bulungi. Senga kasita bye. owulidde mwana wange olaba abantu abamu bakeera ku makya ogenda okukola nga banoonya ekintu kimu ssente so nga te bali badde babeera mu buliri bwabwe ne beebaka kubanga baba bamanyi ekiba kiina Ntuwa kimanyi mwana. abawala bangi bafudde wano abanyirira abalabika obulungi ne bakwata ekkubo ne bagenda mu biyumba mu bawalabu eyo simanyi Saudi Omaani eyo ensi ezo ne bagendayo nga bagenze kola ki kunoonya ssente kubanga baagala future okiwulidde kati ate kuolaba nga future bwe ndaba ngeri wano nga future yaffe eri mu ddino ate nga ndaba ogisuulira mwana wange mba ndaba nga ki Mama ine bongina mufumbirwa nga woyagala. Mbadde njagalira okikole nga bwe mbadde nkugambye kubanga obanga okikoze nze ndaba obugagga bonna tugenda kuba nga tubirina kuba buli kimu kyonna era nga kiba kyetolodde mubi nange saagala ogambe nti nkusindiikiriza Ngenda mufumbirwa obugagga ogenda bifuna era nga wakipulaani nze okunfunamu ozimu ku nsonga wakiwanza. Ate olinga agamba nti nkusindiikiriza busindiikiriza Amaso wangambe ntubyazaala omwana alina omufunamu kituufu katugenda mufumbirwa omufune aba ayagala mufunemu ate nange mba njagala ofune okiwulidde kubanga bwoba ofunye nange mmanya nti nja kuba bulungi okiwulidde kati njagala oyagala omwana omufumbirwe omulaga omukwano gyokuma mulaga omukwano zensine zetugenda okufuna byobugagga betugenda okubeera nabyo
Ngenda mufumbira nakiza ndagenda mufumbira lino bo ngenda mufumbirwa kyekyo. Awo nekikoze bulungi obanga okkiriza. Ate kati omubanko inako zimunaye bwanga tunyiza nze sibakuna buzibu. Era waliwo ekibadde kinkaliza kubanga obadde ogaanye. Naye kati nga bukkiriza. Toza tugende byonna ngenda bikolako ndabe ng'omufuna. Bwe tofaayo nze obindekere. Kale. Mama byangamba nno si bituufu. Angamba okulemera ku kiwala kino kisiteera. Naye family erabika yavuwala dda. Kireka ne kitaabwe simanyanga yoba yali amuyita n'atya. Taata wa bano baddayana. Muzeeyi Emma alabika yagenda okufa nga mwava yavuwadde. Ekiwala ne kibeera nga kinsuubiza busuubiza tewali kituukirira. Kusaawe no kingamba tewali wadde 10. Omugezi ekikazi kino kyesonyiwa. Ate era lwakisiddira Betty kubanga bwe mpimamu Betty alina figa alabika bulungi byonna okutwaliza wamu generally asinga kino kisiteera. Sigenda kufana bwavu bwabwe. Awo mbuuse